Yeah. Share the Bumbo Clock video and I just join right now. I want to share the Bumbo Clock video. Yeah. See? Share the blood clot Bumbo Clock video right now. We are can nega tako jitambulize okatolonga tonna tanika kulize chibaita rhythm. Nga wakanega tako tambuza video yeno tambuliza video toda mutora bana bulali mukulinda bolindo uliriza ki. Press share go tulokalire okubaito obutali azamanya nkidamu nkoze post emagamba ati gwagala okunyumira video lwalero go just nyiga press share otulo mali gobo maze obiseja kuwoza. Press the share Bumbo Clock video go tulo nyumirwe adat me telling as simple as that. Totula mtuza onogamba let me hear the man them speak the rhythm and thing. Ogenda kubanga onywedde munsi olukoza tabuza video. Press share. Press share. Press share. Candice Williams. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share. Press share, press share, press share, press share, press share, press share. Atanda sharing ila mangu. Press share, press share, press share, press share, press share, press share. Yoganet Reboot. Adapt me telling the big ups. The whole of them. Cyrus. Anyway, you're the big up Malmo, the whole links them. Yeah, General Cyrus, Kunteko, oh, a brother that from another mother family. Press here, jala kaba tunga bitano. Yeah, baja kumara tambuza already man, relax. Sija kutambula, kaba tunga bitano, relax gena kutambula. I want like 500 people, they must spread the message, the Bumbo Clock this to baby cool. Or you chali. Ne bwe chikwata ko bonna njala abantu ngabitanda share netaka share zikatinga binanga siziraba muri azamanya mwana mubanga bambega kize kimukalize mumbege kochi baba tombega kochi otambuza message yanyu muri nga bambega mumbega kochi go tulola be mulabi nga tombega nyoka amaziwo cyo tambuza video yange muve mu byo kumbega tambuza message njagala share ziziwere muve byo kumbega mutule mutuzi nti mutula biki tambuza message Zekora go kugenda muzene message tambuza message mve byo kumbega jala ka abantu bitano fire links yeah that fire links assalamu alaikum bismillah maganda bagambe namba galanya bakanega taka manya dobozi pitibwa penge ngatomanyi wanoliwo kunsobi kuba olwensonga ekibanyi kye bayita face omutala go bayita Facebook ekibanyi Oba omutala go bayita internet ekibanyi Facebook. There's a name called the one year name Peng. Yeah that 2020 mina biya biri sina kugwensalira liso zembabulira mazima ndwabo okujja mu bino ebintu olwensonga njala kujjanga lwansonga nze sinze muntu akola bu video sinze muntu agala okubeera nga want to prove something depana social media because I'm already an established strong personality out there. Nze zijja lwansonga siriwo bino byakubeera sina nnyo budde bwa kubeera like a chatterbox son kubeera beza no me pass that lane. So Amy Aseno man big up same wengo oli mukazi muzadde nkwagala nnyo omusajja genzo kunoonya amataga abaana nkwagala nnyo omuzadde nakazadde w'abaana ngoyonsa abaana CMW single mother single father adat me teleno waganza kunoonya center adat me teleno wazadde abaana ne bakufaako mukama akugumye walwazizza nti mukama abasuuse berwazizza obulamu bwe bukye butambula tusigala ku mukutu Peng mbaniriza nnyo 2020 Master's vibes. This is the second video this year. Second Bumbo Clock video, political video this year ne yokobere. Chesoka chimba gama mujenta mbeleze. Toina chokenda kuvako. Nabadenda ba video gulo. Sina gulo baida. Waliwo muntu yantagize muka video nga Bebe Cool ina bintu byagezako ku analyzing ku NBS. Bebe Cool was trying to analyze as usual.
I don't know criteria kije bakozesa okuleta bana abantu be ba hostinga simanyi oba bbula lya abantu bali so intellectual mu ggwanga tetulimu oba simanyi ngenda kyogeramu naye mmanye Uganda eyo tubutikiddwa zi television oba zi telefina ezileta abantu nga zikozeseza zo procedure yazo okusinzira okubeera nga banoonya abantu nto abasobola okubeera nga babako kibabaga ku nsonga ezimu ezigenda mu ggwanga. However buli muntu ali entitled okubeera nga abaga kyabaga ku bitambula mu ggwanga buli muntu ali entitled ng'omuna Uganda Bebe Cool naye alina ensonga zewaki aba ayogera. However nze bwadda ku National TV n'obako ekintu kyogera nga kya kisiru penge nja kubaako nange ekyenjogero olw'ensonga nzirange enswaliramu nziramu tambuza video eno baganda bange nabagambiddewo ngakola video bagamba share afune message eno tambulizawo ddala video eno toba kuna kumbuza mulika abantu lunana tambulizawo video zino byenjagala mumpe ku maanyi nange njogere nga message etambula. TV yonna eri yaddembe okuleeta omuntu gwereta ku mpewo nabaako ebigambo byayogera kino ne kino wano ne wano. For the first time mutambuze video yange eno ngenda kubabuulira amazima mbaddewo nnyo nga ndaba been a fan of Bebe Cool for the past 20 years if I'm not mistaken. I have always been waiting for that day this man can do a blunder, a global blunder. Nzije mwambale bwenti mwambulule ebitiibwa oba banaye bali nchawa banchawe. I've been waiting for this day until today. Olunaku lw'eggulu nabadde ku video emu bakyazizza omubaka si mubaka omwogezi w'omubaka Joel Ssennyonyi abantu abamu babala omushana n'omuyimbi Bebe Cool yazze n'abeerako ku show era ine statement yakoze nze eyansesezza gyenziza okwogera ngenda kubabulira bino ebintu nti wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana. Nzira mu statement eno wegendereze nnyo nga tonnazaala kye bayita abaana kuba ebiseera ebisinga buli kintu kyokola kyonna ng'oli muzadde orepresenting abaana abo batabani bo bawala bo. Oliwulira otya ng'oli ku National TV ng'olina ebintu byogera naye nga abaana bo bibaswaza in actual sense. Si kweyambula kubeera waliwo ebintu byazaakola za entertainer asobola okubeera ku stage n'adagalinga n'obwana obuto ebyo abisobola za entertainer awo abaana ayinza okubanyonyola nti music it was all about entertaining wana lisidagalinga mwana bwadde mulina banyammwe mulina maama wammwe temunyiigira this is entertainment alinjagalinga kaana kato this is entertainment ne mulimu enjogera ng'omwana bw'aligiwulira alyebuuza ono yanzaala. Nzira mu statement eno ng'alyebuuza ono omusajja bulijjo yanzaala. So kavidio kano nzemu nekaddiŋŋana nene ŋŋamba omusajja ono yayonka mabeere ekika kirazi mu Katonda mu ggulu. Bebe Cool alina statement gy'akoze agenze n'agamba nti banange mutambuliza akatambi kano gonyiga munyizi shares ziwerenga na 10 ssaawa zino afune message eno munyiga munyizi shares afune message eno. Bebe Cool akoze statement n'agamba nti ajje in fact omusajja ajje yessimu ku National TV n'agamba cameraman nti asika akafaananyi kano kamera mbwe ekazimbulukuse tugende mpola mu kamera ekazimbulukuse ensi yonna erabe kyagenda okwogerako. Kamera ya NBS teyabadde nkyamu nezimbulukusa akafaananyi kano. Kafaananyi kamera ke yazimbulukusizza baganda bange tugenda genda mpola. Yazimbulukusizza akafaananyi ka Kyagulanyi ne family nga bali mu America. Kyabadde agenda okulaga eggwanga ng'alina ebigambo byawerekerezaako kafaananyi ako bwe byagenda okukasabisa. Era ng'ebigambo Bebe Cool byasabisiza ekifaananyi kino byabadde nti omukulembeze wa People Power alina okwebaza Museveni olw'ensonga nti today asobola okutwala abaana be mu America. I have a son. Two of them. Omwana wange bw'alisalawo okubeera ng'agenda ku reasoninga nga Bebe Cool musaba afazali ayingira ebisiyaga. Quote me right. Omwana wange bw'alitandika oku reasoninga nga Bebe Cool nja muwagira ng'ayingidde obusiyazi afazali. I would not comfortably sit here as a parent. Ne mpulira omwana wange reasoninga nga Bebe Cool kuba I would be a failed parent. At this moment, tambuza video eno. I don't even know bazadde b'omusajja okiki bayitamu
because ebigere byatambulira mbya kitaawo yali mu byobufuzi n'abedduka kuba we wali yalaba omwana azanyisa muliro awo tewaliwo kiriwo kirungi ky'amaanyi bidani omwami bidani sali respect sebo muzeyi nkuwa ekitiibwa ndoza bw'otunula mu kkono okuba mu kkoka kye bayita ka flashback n'otunulira omwana wo nga yeefudde ekyololerwa on a national TV you can relate kuba ebintu by'enjogera now they are not personal these are real issues don't zina nkwagala nnyo bw'okeera ku makya n'okeera nga mu kaliya yo ng'ene empola ozze oyasamira abantu ng'obagamba nti nze Zuwena mutwala Bulaaya gy'azaalira quote me right ng'omala obulamu bwo bwonna n'okyeka ne mu lyrics zo z'oyimba n'ogamba nti nze omukyalo wange mutwala mu Amerika Bulaaya gy'azaalira kino kitegeeza nti olaga nti mukazi wo tatwekeddwa oba tayina wakati wali bisaanizo omuntu wazaalira y'ensonga ki omukazi wo omuteekamu kigeze okukwagala oyina obusobozi obumuzazise waka n'omutwala mu Amerika oyina obusobozi twogera ku busobozi kati olinga agamba busobozi kyenyaga soka tugende mpola olinga gezaako okwanika ensi yo nti teyina bituukiridde mukazi yenna kuzaalira mu nsi eyo oba omanyi abakazi bazaalira mu buvubi bye Uganda kuba kyo kimanyi tewaliyo bintu bikolezebwa beetaagisibwa bulungi nnyo omukyalo okubeera ng'ateekawo omwana ekyo kimanyi ensonga kyotwala omukazi wo mu Amerika okuzaala awo olinga atulaga ekintu kimu busobozi tugenda genda mpola kati twogera ku busobozi tugenda mpola mutambuliza akatambika tugenda mpola kati ovuddeyo n'ogenda weekwasa obusobozi bwa musajja munno obulala ye bwakwata obukwasi family tegenze kuzala kuba abakyagula babazalidde Uganda nzira mu statement and quote me right there is no at any given point financially wali obadde ng'osobola okwesimba mu Kyagulanyi. Can I repeat this statement clear nga video mugintambuliza there is no terikiri beera nayo at any given point you have ever equaled Kyagulanyi financially because records ziwe ziri bichimwa kusoso okubeera nga akituuka ko kulaakulana sente bichimuto yayimiridde Kyagulanyi kuvada ne batanayingira byabufuzi abadde ayimiridde okusinga twogera ku busobozi lwaki Kyagulanyi abazalidde ku ground twogera ku busobozi there is a choice waliwo kye bayita choice abantu ze bakola nga gwe bokole iyo oli bulasi ng'omugezi yatugamba nti oli yala agatanna for rest in peace radio ne mu bwayala bw'osobodde otwala omukazi olwogera bu visa n'omutwala n'azaalira mu America that Terino General tambuza video eno waliwo abadde akusinga essente n'abayo babazaalidde ku ground naye nga naye n'obusobozi obatwala mu America tugenda mpola ntambuliza video eno so look at the n'okola statement n'ogamba nti yebaze Museveni kuba nso okola nnyo achievement za Kyagulanyi zikulumya omutwe kuba bino ebintu Kyagulanyi byakuloza obikola olwo buzibu nti no kuba olowooza ebintu ebimbe sitategeererako ddala mu government ya President Yoweri Kaguta Museveni maybe this is not a bad man naye enkwaya atwe zimwetolodde zimufula omusajja omukyamu because if bebe kuluka nsito the national TV na reasoning nga an NRM strategist nze zigwamu amaani muna Uganda munanga ali e Bulaaya oyinza okigamba osobola okuntula mu maaso n'ongamba nti omukulembeze gwange olina omwebaza kuba wajja ku buddu what has the President Museveni contributed to you Uganda naba video eno okujja e Bulaaya yakufunira visa yagulira tiketi let us be honest Museveni yebaza ki Bobi Wine oba Bobi Wine yebaza ki Museveni bwakitibanya agenze mu America jayo bebe kulu record eziraga nti no Museveni yaguze visa oba yawadde Museveni yagarantinga zi visa Museveni yavuga aina kampuni ze nnyonyi zitutwala a visa is free tickets ziri free when I look at such a grown up man mukatonda mugulu ngali ku national TV how can I thank the president ebintu benyizo okumwebaza konze nganze kiri kimu nti these are my entitlements ngomu nga citizen nti nokuya ne kibaita passport as simple as that waliwo ebintu mwana ebintu ebimuze metulira omusajja ono ngagamba but serious this guy is mentally lame general chenyizo okwebaza ekyo kiri ku mukulembeze gwanga just attend the office these are our entitlements as citizens kubera na just passport period Bombardie yakaja bado linyanyonyi za Uganda tumwebaze agulira ni ticket okujja e Bulaaya ali gwa wa visa akola mu embassy akola mulimu ki office na yako gomule akola mulimu ki Museveni
Twebaze Museveni. Bobi Wine yebaze Museveni ogenda mu America mwebaze ku kiyambugabira visa. Let me ask you, mubongo bwo butono you guy. Mubongo bwo butono mudebe lyo student yo. That empty team just gazette with beards and all these things them. Bombo kla pussy wall. Imiata. Bakungu bameka ba enene bebambe visa bagano ogenda. Wache bakosabe Museveni nga collateral security bagamba kandi baguarantee gazi visa. Lwaki ogamba Bobi Wine opposition yebaze Museveni ogenda mu opposition mu America nga mwabawogira Museveni amaba mu visa. Mu bwongo bwo bunafu obwo butonde bukula gati wali wamanya agafuga abantu ogende ebola no mprebezeka gwanga kateka mukwatako. What is wrong with this guy? What is wrong with this man? But what opposition yebazo omukulembeze w'eggwanga mbusiba bamminisa bamazi visa abantu ba NRM bamazi visa bwabanga bakolera Museveni kiti babuuka bubuusi ne bagenda mu NRM manya mu New York mu Paris mu Stockholm gye tubeera ne badya sente waliwo ebintu ebimu byempulira mwana. These people are full of jealousness. Jesus Christ. Omusajja muno bwakusinga ng'ensumika muleke mwana. Last olina ebintu ebimu byokola tojja kwambala bigalu bindi ebedde ku national TV ebyawolole nakugamba ekyo kimu ogenda okola ensobi. The stick on one thing you can do is just to kill music. Njagala nnyo Joel Ssennyonyi kwa Joel Ssennyonyi yagambye mu statement tino. Kyamuyambe nnyo nti mwagezeeko ne mwogerako ku n'ebintu bya music ebyotegera naye bwedde ebyamateeka ovuya. Ngula mu kifu kikyamu Rasta tewasoma. Rasta tewasoma wachamu woli tewasoma. Leka oba Ssennyonyi vola Ssennyonyi arizoninga nawe ngala byaddala yisi akulabanga joka. Bintu sibe agenda mu gym nonya bi protein oyambala obusade sati bwa timputa mbojja mugambale bigalo bino ne sembo rizoninga utsobola Rasta. So jenyo Ssennyonyi yakula byaddala nga joka dana okubeera Ssennyonyi okutula ne Ssennyonyi muganda wange ya achievement na yamanyi nnyo. Wasobola kutula ku meza yemu Bobi Wine kuki omulese kuki. No kutula n'omwogezi wa people power Rasta bebe kulu mutambuze vino wakoze kyamanyi wagukubena munda. Oyo Ssennyonyi okuddamu. Era Ssennyonyi simanyi na kumanya baki bote bakugamba ekyo gena tula na bebe kulu yabadde ensobi yamanyi nnyo. Kubona wamulabinga ebyamateeka abivuya ebya music alinga abisobola naye era yekubira tategeera kyayogera. Tategeera tabimanyi bino byamusuka entegeera. Talina kyasobola mwana. Natuleka Joel Ssennyonyi kasoma tosobola kanyumiza tekakulira mbedongo obulamu mutambula nnyo. Leave alone this stupid kind of mentality mwoza mbo omuyimbi ali influence Uganda bakulimba Rasta mu bwongo obwo bwebira n'abasajja nga Joel Ssennyonyi buno sibe buno bwani buno sibe babutabo Andrew because ebita obwo tosobola kali gwe kakutumira kagamba ebyamateeko weddu kaka kutegeera byoyogera. Onteka mu feelings emotions ojja akafaranyo lusimu lona lwala yisi otadde abantu musimanyi obalaga musimanyi mbona ali mu America tumbavu Bobi Wine gwa muwa visa. Bobi Wine gwa muwa visa ekizibu ekikuliko kikamwe muze munsobera owagira otyo omuntu n'agamba nti Bobi Wine alina kwogera ku stage byabufuzi. Who's Bobi Wine simu na byabufuzi agera ku byabusawo Buganda. Bobi Wine kwogera ku byabufuzi nesi munna byabufuzi. Bobi Wine munna byabufuzi mumugana mutyo kwogera ku byabufuzi ku stage. Munna byabufuzi agenda kwogera ku byabasamize Muganda oyimbe leto ina kwogera ku byabusamize simanyi ku byabufuzi ate muki you cannot come in a national TV no government kingisa talina kubanga anwanjaga yesonga mutabani wayimiridde atya. Yisachi yakubuza kyagala abakazi abakulu. Tosobola kufuluma mu nyuma n'ogamba nti omwana woli alyoya omwana wagala abakazi abakulu ate ng'ogamba oyimiridde olina ssente osobola mulabirira. It doesn't match. Toyina mmotoka ide kugamba nti kingisa hanywenjaga ng'omwana wayagala abakazi bakulu ate ogamba oyimiridde olina ssente za mukulembeza tekyaki mwagaza abakazi abakulu. Kyeza muli bulasi. Muli bulasi temuyalira kikumi kya ssente. Muli bulasi kikwagaza omwana wo mutabani wo okumwagaza abakazi abakulu kuba nti oli bulasi. As simple as that. Nene muda wone muzabala bale bigule gule mutabagambe kizibu oba Museveni noni ali mu musajja omulini nga bamwetonde bamazi. Tesibitegeera mwana. Tesibitegeera ko ddala mwana kuno tuli musajja n'ogamba ne mwana no fara mwana kuno fara zata ku TV mwana. Museveni agaba visa. Lwaki mu abasinga okukunga Museveni abamba mulusi bava mu visa tebakuma nko visa.
gwasibe omukolera Museveni emyaka 2 kusimbade manyi bayina zikuwa buyi nga bazikumma kitegezo lwe bityo Museveni wezasubira kukola tosala kudda no gamba nti Bobi Wine yebaza sibanyi muna atwala family mu America era tizota na achievement muganda ngo genda mu America mulebe kwa bote wali bagenda mu America bakwa ramini Museveni yabatwalanga yo mu America kuno musajja musiru yavuda damagezi nengena obulabu TV zivana kana zara toto ze chaliwa neze navugana okudda ko obu TV bayita sibanyi mu kalakata ngene mu kintu kyange bakiyiwa mwana bakulesere nje abaleta bano bagambula tsemba bajjo yogera kwabo bakazo baleta mu katero kwabo ngachika iyo TV ne sijidege otandiko kya mu bantu bono scoutinga mu bebe kulumba jali zoning tiwazirisa twa ne bagamba ntize kukola interview wana njala milioni 5 ne bande kaja mu kuba simu yange ngasichomba sababu kadde butanga kubazi kwa kwesho bofuna check nimba guba nimba gaba sho milioni 5 tebadanga mu kukontaktinga nimba gaba mugire munonya abanonya amanya nzibe sibisobola tosobola kukira ku machano ngamba Ronald Mayinja tuyire bantu bakulu nze sagala mitibe akudda okubuza gwanga tosobola kukira ku machano ngamba mbotaliwo mu peace for all for peace ate mbugoli zasime katali kusasira mbotabaganya abantu bale bakuba chifuba isimanyi buchupa wali decent sente waziri maroda sente waziri atutubuliza abuza mwene mweteka kuchambula imwagala pokazi se kati bebe kulo sibo yo mabuno simanyi bebe ku simanyi Bobi Wine atutaba na mu America Bobi Wine era tuse mu Jamaica kulaga kusaba figundi ku bagita Rebel Salute era gwa Museveni yamutute mu Rebel Salute e Jamaica agina bafunga na buli mu Jamaica wakabi mu Jamaica singo okubero wa amani era Museveni yamutute Jamaica kati yaga tufukamira tuwebaze Museveni okutwala Bobi Wine mu Jamaica ogenda kuyiba ku Rebel Salute ko ya omkulebeza pya tuse mu Museveni yamutute mu Rebel Salute wacho bule gundi bobuli so Tali kusubira okubeera deep na uli kungulu nnyo na sita mwana kintu okiye nnyo polisi wacha kumalamu bili abirize mugana wange gambeze bili abiri amanya abamukozesa abantu manyi nefe tubalaba mukozesa amanyi ne tubalinze kuluzi mujja kugenda kubatwala kati mujja kulinnya ozimba bulire wano kuyita tujja kusiga tubasigadde akasajja kamu nja kusigala obwenti poke mulinde mula sijja kuva wana twebaze Museveni otwala Bobi Wine ko yatujja tuse kujembo Salute twebaze yo kumutwala yamuyise Lwaki gwokyasaba visa tengo oli mukwano gwa Museveni kali kuchicho omwenyumiriza nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi kuchi wesubizo mnyuza bukuli nga Bobi Wine asiba atambula butambuzi gwe mazi mudabuza okutisa disa buli gwanga buli yagera ko munjaga ba Museveni nzeke nondopo ngamba ati njungisi bambo siba munkuba NRM naye nsibangu kuba ngeno ndope kale ba reporting baba bansibe mazi mudabuza one mudise gwanga tabire kye mutese tosoda kile potero gambo kingisa anyanyenja ngo mtabani uchechi mwagaza abakaza abakulu Ogambo oyimiridde Seme onsubuga wa enye basiba bamazi visa wano bwabanga Museveni yafuga eggwanga bandenga mutambuza akatambika nuko ino funa shares 12 akawulire twagala tusiriwalirako bwabanga Museveni yafuga eggwanga baseme okyebo bamu obugundi mushude taka wachi wesibinyo kwa achievement zo mwana osiwesibe ku mwana buli mwana kabira ko achieve ngo okeripako Mwisho tanka Museveni yavuze motoke noje. Mwisho tanka Museveni mwana following anyobula mu bwo muvubuka. Go president wo mu following adde. Music industry gikoze mu emyaka emeka ali awo. Abisa ne buno bugendo ogule mu motoka. Toyina musajja ali kule bo Salute industry na kyagikoze mu. Ali ne kati ali na Jamaica agenda kuyibra sita mwana. Ebe bitu kimanyo obyegomba ne walwawo okubala. Last the tekere wakuba ngedda logaba ndi mwana wa minister yakulemesa bingi atenga senate zalingawo. Omugenzi yasoko okubuka nti walinga blast 24/7. Wakuba kye kumanyiko oli ne bigambo. Oyo mulasa asoro gulo butisi atinga 15 nga bonna buje noloza nti ayimiringa tayimiridde. Nge wakaba bali ebogete buli ukikumi. Baba ruono mubukingo yo mulasa. Sobo asono kusaba senate z'ekibaje. Obusobo kusaba kachona saba senate. Oyesinza okuyokubya obwavu. Bobi Wine yakolanga ne million ngagikwata. Bas promoter manje banyizo kwetana bayizo ngamba Bobi Wine azimbi obugagga bwe nga buzimba mu longa tagoba mulimu. Naye bamuletanga dikira bali bakadenga bakolera million. Tanga Bobi Wine azikwata. Today owns a bitch owns nothing. Bacha muwe moto kalaga bamu ndaga 7 sina moto. You understand? Ze muteni zamu wange emirimu edda nagoba mbwezo ntono. Bobi nga akwata sente. Oza Bobi yafunanga atya sente okuzimba mwana. Nze mbabulira kyali yalinga azole y'emirimu azukusereti.
nga n'abagagga babapangisa edda abamu bafa dda kampuni zagwa dda abagagga babakyusakyusa dda Bobby yazikoleranga South Africa oba Saudi Arabia kati byebino ebizibu mwana bw'obeerako n'omuntu gw'okuntana mu kisaawe kya music n'abanga akulese nnyo ovaako obwongo obeera bwetisse mazzi ofusiimuuka obeera obeesa n'ogenge byogera tobitegeera oli awo yasama bwasami obeera awo nga totegeera kyoyogera ate bbiri abiri ogenda kusanga obuzibu tugenda kukomerera paka mu kalulu tujja bbiri abaluvannyuma nnyo nga tumaze obala akalulu kukomerera full blast paka kalulu kyo nkikubule naye banfubutuka mu mpukunja fubutukangayo kukomerera full blast wesiriwazanga nkukomerera full blast Mugambye abana baffe balisoma ebyafaayo ababona abangi. Nesaba abantu bantambulize ng'obutambi buno. Nebaze Bobi Wine yabaze Museveni omutwala mu Amerika kuki. Yakatali kugenda mu Amerika. Abantu bose kugenda mu Amerika ku mulembe gwa Museveni. No mwana, ono kyala nataka tutugamba twebaze Museveni okuba mpuno tussa. Zalo kindesinga okunyiza kide kintu kimu. Enyali mwene yabavubuka abasoma abanyarwanda abanyankole. Abasajja basoma bagenza abasoga. Bachicha kisoko bati mukwata abantu bano benyini this crap. Kachicho no crap. Gwe mujjajje mbu bantu binde bibi ebikonwanga kusasira wabiyita ne mubikwata ebira ku national TV na biwa views ziri political. Kati uchi chalinzo okuga. Kaisa kugambe kajoyiro kusenyonyi kamugambye ekintu kimu kamugambye. Kamugambye Ono mumbizi kitusobola okubanga tusobola okwogera kubambi manyi obimanyi ne wali mbadde nkulaba amateeka ogavuya tobitegira kaba katufu teka kalina muteke kubidde ekintu ky'omulimu kiba kisava nnyo olina gamba oli kuguyagala peche ng'ebyogera bibyo bya kisiru myaka 2 weekoleddewo kyokyali awe oli kavubu mubulamu bwo obufulowinga ddi mwana oli awo fulowinga kachali Buli kachali ka achieving no kassa wansi. Buli mvuka oba kuchakwa no kissa wansi. Ati yo mvuka taina na time nne kubeera ko nno. Kuba you have nothing to deliver. Kino kiswaza rasta mwana. Gwe Bobby diwa agoberera wakawo. Tuba tulinawo mwana. You don't feel just put in a lot of work. Ne gobeera bubezaawo. No lumba akavubuka bucheke koledde. No lumba akavubuka bucheke koledde. No panga no support. No beerawo no beera. Okubanga ku myaka gya 5 kyakwa ebintu by'ekisiru nti osponsoringa abantu abakola maris. Kumukulembeze gwanga ngoyo Bobby Wine abamuvumye no muse wa platform no kula ebintu baso ino kula mwana ze nkubulira tekisobola kulemesa abantu bagala Bobby Wine rasta wefuli make yourself a crown kati mujja mulabanga line majambera muwani sagama nti big up majambera omugenda kuba mule majambera ngata so mu platform the big up majambera bwatyo takula. This is what sometimes I ask myself why ladies how do bagamba bakazi muri bazira nyo because sometimes they already be imagine ngamba ne mwana this cowboy man am yes gono wiya bubeza nga evoli musajja nengo stalking omwana gosinga emyaka gwasoko kuyingira music industry nenga buchimwaji koze kuntu yo na kuyitako kuya gali zwi buli chimali nene kibanga kikulumi omuntu okusinga okubeera nga weerwana ko okubeera nga oyimirira rasta nja kuzala wannyo mu bintu by'okubeera nti oyemeredde nze rasta gwe mmanye ku myaka gy'oyimbidde obadde olina okuba nga oli mugunene nnyo mugumu nnyo kulinnya lyo ngeri badiribuza big size nze rasta erinnya olikume tolinaawo kikumi yadde tolina kyotugamba ku myaka 2 obanga legase gy'olina just yamalala rasta nze tolina kyoyinza kuŋŋamba ku Bobby. Ebintu byokunyonka kitaawo ze sibyagala. Bayina ofuna omugwabi. Hey. Yaman. Mutabuze video yange no nga sinagenda wala inasoka kuisawo kalango. Chupa yange no bajimpereza musukulu bamukita Eddie Mutwe. Omusajja akuma Bobby Wine omumanyi bamuyita Eddie Mutwe yampereza girase no bannange musoke munde balizeeko. Ne selector Devi bambekize sure ati mfuno omugundi gwange no gwa Uganda bagiguze sebo sente zaabwe ziwera. Yaman era mutekeeko kadde babi mwebaze omusajja gwaita Eddie Mutwe yamekinze sure ati mfune chupa eno yatuse bulungi nyero omusajja wange manager Eddie yagirese mu mwebazeeko Eddie Mutwe byatuse bulungi nnyo. Yaman ne sector David baganya abaganda banga olira musoka ofuna mu omugwabi nzira sita mwana tolina kyoyinza kungamba toyimiridde mu yadde nzira sita nkuzoleza ddala nga we nkuzoleza ddala oli mulema ate obulemu bw'ombulabira ddala buli visible bulabikirawo va ku buno obwekiyayo buli mentu n'olwo obulemu bwo bw'olina
Rasta odeka pasi kali kuyitako ekisooka Rasta katonda kumeti tweki ekisinga okunnuma ze kinumala kinyigiriza kubagala linga fani wo mwana Rasta tosobola na kuwandika deka vasi mutambulize video ende mutu yampadde bambi ka Uganda walaji munye yabirize mande Selector David mutambulize ka video tosobola nzekera ku macha no ngamba mulofiti nti boyizo kwepa ku Bobi Wine toyina choyinza kungamba wena kungamba chi nje kukwata comparing mkazo comparing oli comparing family comparing comparing timu katoyina cho ngamba oli Bobi anyiza buli mwali wala yawanika wena kungamba chi nje mkazo wanga kola kecho toli mwanisi wabo tabu chicho yakuzisa on same equilibrium ugenda kungamba chenkira nze pego izo kundiba kubyenda bako Obuli ule mule konga papa la bwano byagenze eri mu nkwale Babi wale ko babi ngano bamba genze eri mu nkwale akomona ino obulolo Moloze yotasola kungamba Rasta ni no busungu era kuno mwaka Simanyi babujyangu izo obutwa Munyangu ilizo obutwa nzemba muwangu yo obutwa Babi wale mule ko nano bana akomona obulolo Si Era bana babuloga buno bwana yana obuli ku ground obwetisa tisa zigambe kuno mwaka banyangu ilizo obutwa Chichicho inzo okungamba leero sawa zino Rasta kyoga asinga Bobi Wine kitekewo nkuwulirize kisewo nkuwulirize Ali kudabo salute Jamaica yawanise dive ba busy Nego schedule yeri weti tigenda kuimba mukatanga inkera mugenda mukono inkera naenda ndamugongo bino ngenda mu State House inkera tugenda bagenda kunkumbisa ruda cause might ina meeting mu State House inkera nayo kasho sibaye mu Black Colony otambulira olibo ali eri tuyera yebase mu 7 ogende Jamaica 7 yafuge Jamaica Dimba bwedake kumyoda no bana kumono obulolo gwembule babidio yako kumyoda no bana kumono obulolo di togeza ne weri Rasta ze kwembe bili abiri zijabbayita muze zigenda bagirya zigenda zikurura temugeza dine muti so muntu yene wa people power ku internet ite no meche mugendo kula kwate mwinda che muyinza ku kola fully insured ne yagali ya munsi yange Di Bobi were kumiona obululi waka gwembulira ogwise mu yayo ndi gumalagano bane kukomane gudde waka todamuna tumanyira nawe muye toke otunde nawe sibanyimbo wanso gonso ngakizowa kumanyoko todamu kumanyira Bobi Wine ntambu za video todamu kumanyira Nzenda kugamba ndeta abantu 15 nja kusigala Mighty Penge undisputed njabaga yamwe nango obuma bwa kasoli nobirangu lyago okufuna muka kiwatule ko okufuna mbalina kugala Bobi butakula life yenda kutambulira ngo nabalina mu stoppinga go okufuna ensi yandi badde etambulira mu yo line ensi yandi badde etambulira mu yo line ngo nabalina mu gala go okufuna Ebintu ebimo owulira biwulire wano wulita bazime bano babendo ova bayimba sibayi babendo ne bakubba bakula ebiyimba tobiyimba okulya musajja gwo obonyere kaliya omusajja ono obonyere kaliya ya Rabbi ayina kiyiba ne bino ebisajja byasimanyi bend over bimaze ebyajja City akayimba akawulira yekka mu ssimu basirikisi wati neroja basiye bakamusi abatakabawo gali matali omusajja atobine bukolabo kakati obuzibu bwalina omusajja kati kaboleko kitu kimu kyobutadete mu mayiku omusajja ono omusajja ono yakuvadde agala nnyo kikye bayita Jamaica yakyagala dda kuba yagala nnyo Buju Banton kati kaboleko historia y'omusajja yagala nnyo omusajja gwe bayitanga Buju Banton gega gaviri yasibanga agasongovu kale kyasinga okumusuula eddalu
nti atasuubiza byatasobola yeetuma tamuza video noboyo omusajja ono yeetuma yamala abasajja Buju Banton ne bamuseta ko tulimba za bayi Buju tebali muta nagamba na video kweri ku TV kweri mugere mugirabi yagamba nti we bali muta webat alikwata ekkubo n'agenda Jamaica kuba mwe yali role model we ya inspiringa oba visa baji mu neze simanyi abantu endele baba mana bozi visa kade kyamu male enviri ku mutwe ka Bobby kugenda kafuna kifalanyi ne ka Bobby kafuna kifalanyi no musajja nakata ne Bobby Wine soko mbuliri waliwo kubulira nti Bebe Cool alwana bwati n'otaka mulwanisa na birusikirize sikitegeera ekifaananyi kyamenya Bebe Cool ng'olina Buju Banton mannangi kuba yo omusajja Bebe Cool yamwegomba dda naawe oninga n'ensinga Buju Banton akyali mu 15 nti bwali Fruma ali mulaba alisala tiketi ulira ne yayogera yagamba mbu alisala tiketi gyoli oyinza ogamba ali visa free nga fe abaswidi uwongoma unafu yagamba mbu ndisala tiketi bamubuulira enkeera nti omusajja bamutadde ennino omusajja asale tiketi nsanga biri mu visa Kyagulanyi kakulaga ntawo wennyini mu nfo kagenda lukolokolo kakwate menta wammwe mu ngalo ate menta yalinga alinze kuba menta bamugamba we are bringing what they call number one was political threat era Buju Banton yali mukomera bwati nga akuvuze mukomera ali Jamaica bwati nga alinze bamuletera Bebe ku Bobby Wine mu biti what wike wa mero lutiko wali toyagala nakubirabirako ddala nga tobyagalira kati Bobby Wine banamukubirawo obucupa Jamaica when is being embraced by different races and nationality kati bino ebintu ebimu bikulumya omutwe bikulumiza ddala omutwe ova ku musajja gwe wajjamu erinnya lya Kambu nti Gagamero tomumiitinga ate nga wajja otuwoninga kati saawa zino Bebe Cool akulaga tasobola kufuna kifaananyi na Buju Banton kwate kikola mawulire oli yakifuna dda kiba kibi nnyo okubeerawo ng'olina gw'owalana naye naye nga lwe mwagala okwakivinga yakusookayo nze wena gweramu amaanyi naye nga Gagamero gye mpuushika ku intaneti kuki ate ngenda kukubirira akasimu mu batawaanya njagala sente za muzeeyi maze mummanyi mbatawaanya nnyo bala mwammanyi era mmanyi kwali ngenda kuteekayo message era nga mbasaba ssente nasiva ku Kyagulanyi so nzagala siva ku Kyagulanyi ndagala kujja mbatawaanye ate mugenda kunkola nze intaneti yammanyire kibi nnyo okwagala omusajja gw'obisa nga kimu yasooka okukikwatako kati Buju Banton newajja mu Kampala Bebe Cool tasobola mumusembirira ekirooto kye bakitta dda wano picture with Bobby Wine Bebe Cool kyali akoleredde emyaka 2 kyafa dda kyaggwawo kiti era tubalinze guno omwaka mmwe 2020 iza bomba mmanyi nsiba mbatawaanya njagala ssente bawandize bammanyi nze intaneti emmanyi nje basamira mu message mbasabe ssente naye nze siva ku Kyagulanyi tebakulya ssente era ziba mugenda kungulira sweta sirya gye ndaga mwe bamazi aza bammanyi mbatawaanya nnyo abamazi batawaanya jona luli bwira obusimba nale mu voice note message nesimba zindike ziba mmanyi kuza balamu nze nsinga omutawaanya njagala kasete muzeeyi yasinga naye bagezi bambuuka ne bampadde 10 kati bambuukamu nti mbasimba naye kanoonya sente za kunywa sisha zisobola kubawagirako n'obulino ng'omwendi wa Bobby kakati ate kuno kuwoninga kwa ddala bagana muliko abantu 100 nga sinalaba shares 2,000 fenga ffe tutwala obuvumu okujja okwogera ebigambo bino omukono gwoyinza okumpa zeseetaaga ssente just
sibo onyiga share button emirundi ng'ebiri 3 gwalabika video kano message omusajja ngo yagifuna message evuna eti abantu ngetambula buli wetambula bagisa mu WhatsApp nagende mbasaka najiraga jjajjawe nti akavuka kalina kyokwogedde message zino zitambula mu zishares tembo ogireka wano jango spying olaba bulabi tekikola makulu oyina okunyika tibadde sikati nda mu shares ng'enkumi 3 sinaweza shares 1000 wadde 200 nabulika abantu 1500 kitegeza nakali mukenkola tena mwembe nyumirizaamu abampuliriza ne message egende Sirina sponsor. Zawasajja asibya matawa njagala se. Bobi wange yanzeka mukokala eni muto yangulidde ku gundi ya Uganda wala jizebwe nti kwenda mlife yange la yisi. Eni muto sector de bibera ne bagamba penge tumuweyo. Ashibaga kato ne yampeza yo simanyi. Yabadde omusajja simanyi yabadde milioni 2. Tozinda janezi zera ina zipostinga one. Sponsor. Simanyi ba madivan. Biye fire base kati yenkwata ko. Atuiza kunimba chengira kati ku side ya Kyagula. Ne wenzito omuntu soro kuwona ngiza ngamba badda tsibiyeko mu 7. People power employees ngibe simbesibira mbadala. Ne wenzita kati omuntu people power employees kasamba gamba badda tsibiyeko mu 7. Kasoira ku side into fire base so oli ku kitufu. Oli munyigire kashiya ako katambule kikazinga 2,200 tazimambi nange funa amanya agabe chakankomewo kwamba ddwa nakasimu ne kavuluma ngamba why message interview ndaziraba ndaba interview ngamba why interview nzirabi ngamba kambe ko kyenjogera ne musajja oyo mugambe amazima ko gali nti baganda bangisagala tunyige tugende mpola buli useke yawasiza omusajja omusira omusajja muno sijja kumwogerako kimanyi baseka abasajja abasira basinga okukuba engalo teri musajja musira amayinza kwagala musajja mukazi oba muntu inanga mutete tamanyi kyatwala bebasinga okukuba engalo akubeje bayita musulini nosoko ojiwulira era amanyi buli byatutawulira ebinege mugawo yawasiza omusajja abadde muri seka musiyazi abali babadde akabina toyiza kira kubachano ngamba muno omuseka yavudde eri nawasiza omusajja munenga tamutegedde teri musajja asobola kuwasa mukazi atanna muzina ekyo kyekiso ekikimu teri musajja atola kyatamaze kebera abasira basinga okuba engalo akuba gye bayita musolini oba kuba Budapest oyo omusajja era yabadde gyateeka engalo awuliranga akuba munio yabadde azina mabitako awutuvuddewo siddamu kwogera waawo yoseka abadde musiyazi temuddamu nakubuzaabuza nti yabadde ensobi temuddamu kubuzaabuza nti yabadde ensobi yoseka abadde musiyazi awo nvuddewo tosola ku bogende bujinnamu wabere message olimu ng'ofoola aba seka abadde amanyi gyalaga era buli gyakimanyi awo tuvuddewo sya byawasiza omusajja nga tategedde kuki gwe bali bakubyewo ku mbaga tebamaze kukuzira waliwo omukazi gwe bali bakubye embaga tebamaze mwebakako waliyo omukazi ng'oliyo nga bali bakubye embaga tebakwebaseeko ani Umusajja nakuteka musereze bali tamaze kwebakako kiki kyati watwala ameketa amanyi seka bijo kya seka kyatutte bakimanyi bulungi nnyo era kimanyi jona luli inti musajja muli wa matako zikaseka kubalizi siramba siko kubazi musolini babuda face dozo ko situka mboti utaratibu lubara nyoso ngamba yamutu teta amanyi mwamuwasiza mbonga shit bazi buda face wazi ulida basirabo bamanyi bakebera Ukira kuba chango gamba mbesimanyi mbuseka yabasiza omusajja mbesimanyi seka musiyazi era bukyabadde atwala abadde akimanyi awo tuvuddewo mbwati bewuniikiriza ki bebamanyi byabatabudde ogenda okubeera nga babandika mbu nawasiza musajja owulidde simu ateekaki yamanyi kye yakoze seeka akuba gye bayita ebujinnamu ogimanyi siramba kuba zizi ebujinnamu nosooka ogiwulire yebanga obanga yesigabye ku tti n'abakazi bazibu ate osanga omusiraamu asiba ttalaza abaali olugalo bwe ruti akuba ebujinnamu nosooka ogiwulire obuukanga ali kakaliya bwoti ogenda okudda nga ensaana eyiika musaayi ngonga babwera tamanyi kyatwala oli musiyazi nammwe muli awo muli kulumirirwa seeka mumulumirirwa kuki seeka abadde aleka nnyogoga yamubba ebiki yamuyunyudde ennyuma why
yanyonyodde ennyuma nga yamubbye kinga kiki eyamubbyeko ekyo ekiri awo. Amuza bamutikkiriza mumanyira naawe amuza ayiza amalala. Amuza amanyi oba bamutikkidde ensonga ntono. Amuza omutikkira. Baganda bange mbeegayirira kati kano mukantambulize. Kale buli omu ampe shares 5. Buli omu ampe shares 5 oba 10 muteeke ttaffaali lino. Biri tuleme kwera. Kwabadde tutuuse mu mwaka kati gw'obululu tugenda hadi. Buli kimirira mu kyagula tukiyimbiriramu. Information eba ino genda nga spreadingiddwa wide. Kati information ingeno guno omwaka tulina okumenya sure buli muntu ati saati wayo shares tawina kyofiirwa ng'ogisharinze ku Facebook video. Emirundi 5. 1, 2, 3, 4, 5. Abantu 10 emirundi 5 babeera abantu shares mmeka. Abantu 10 oba 10 emirundi 5 zibeera shares mmeka. Abantu 10 emirundi 5 zibeera sente mmeka. Zibeera shares mmeka. Shares ng'enkumi 5 roughly. Tukiraba mu bulabe changu. Changu singa kyazibeera mu 5. Information negenda nebuna mu WhatsApp mu Twitter. Nega simanyi nebuna simanyi Instagram. Simanyi wayita simanyi bazita simanyi zi Netflix. Wasimanyi muzita mutya. Wasimanyi zimita simanyi zi bazita batya. Aloze bayita simanyi zi Spotify. Information egerezo na mu Spotify bannange njala kuberekereza binamwe nanti mbagala nya abana Uganda era tukyali ku mazima tiryazanyira ku Kyagulanyi tambuza akatambi kano kantambulize na omukazi azala wana abakazi bazira bamusokoddeyo omwana mwana akabiddewo avuddeyo mulenzi mwana avuddeyo mulenzi bamusokoddeyo akabiddewo baby boy zara kujagana basaza akalira tatumalira budde bannange mbagalanye ne kashare zaako mu kampe bannange 22 ataka Bobi Wine ati on risk sina kyende kuyanze muntu yana tebakulya sente sigadde penge naye nga tubajjukiza fully and sponsored by Eddie Mutwe Joel Ssenyonyi obubaka bwatuuse sente ziliko za Uganda originali banga mwana wa tata kuliko omwaga ne bagambe nti wendi wano kugundi saluni ya Eddie Mutwe mujimanyi mwenna mugende mweka sector Devi awaloja sai select simanyi silikisi wati roja yewe nabasara bigoli tebayina bimba bebakuba answer emu Devi nenga Kyagulanyi utunza kira ku machano ngamba ndiyoteka abasajja abo ku minzani walo kyamusinga kikyamusinga omu MP atagenda tufuga omera just yasigalira mu kuyimba omukazi woli awandika butabu wali kansirikewo abaana boli tebalina kugenda nga tebalina kuzaalibwa mu America balina kugenda kukola bukoze show omera opportunity ina bazaalira mu America ambu basigaleyo Zabana bange ba Sweden nganze wende mu Sweden sagala waberera wano kwamba zalidde wano balina kubeera waka olita ina kuzalira abana mu America ina batu alayo botwazi kasente kemula ina kubazalirayo ati ko mukazi olubuto mbwa mudduse abiri yasala asayira mamuzalire mu camp abana bazalire mu camp ndibwe baliza abana mu America wao America ay mandaga
Mayinjo twandi mulesoro ensonga alinga abalala banduga Mayinja talina kyayongera ku Bobi Wine awo nteekawo ssente zange talina kyamwongerako ninga mbaagala nnyo baganda bange mwenna mukantambize muliko abantu 10 buli omu ampe 5 kalina okugenda wonna ka video kalina okugenda Pasha Kalanzi nkwagala nnyo Pasha Kalanzi ate mulina okusoma akapande buli muntu alina okusoma akapande Rasta buli abagamba nti penga abuze nnyo sibula 2 nzija lwa nsonga beewaayo ebuza amagezi nga nzija sirina interest ya internet nnyo kujjawo kusikyalina kyempruvinga a funny base always constant toyina kuwezera kukyaya penga always constant experience is the best teacher waliwo blogger benawuli abagenda Uganda okusaba okusingana mu 7 mutwe ku updates always constant sikyusa mbagala nnyo mwenna baganda bange abampuliriza ka video mumpe shares nge 15 buli omu ampemu nga 5 kamubunemu ayina okukabulira kamubunemu naye nga tubagamba 2 kyagulanye sigadde omwezi amwe peng to the fullest bangambe peng nowadays you're lost yeah man mberayo same is it njanja kono omuyimbi abeko kwa omuli gwa contacting ano bantemule paka disende zenjagala osoko kufuna zino omuntu gwenjagala gwe naziteekamu nakyalemedde okukola ensobi Rasta Tone big up muganda wange straight from Gagamel ex Gagamel convict Rasta Tone nkwagala nnyo muganda wange Uganda na buli muntu yenna abeerako kuno mwagala nnyo is it yeah mateeka mwina mbaagala nnyo baganda bange buli mwaka bwanyala kulekulira kuleka mwoyo gwa ggwanga amuza ne rich naye soke tumale kuva mu kalulu abantu bangambe osobola kulekulira tetunnalonda kasoke nkituwale paka mu kalulu naye ngule njagala gikwasa mwoyo gwa ggwanga amuza ne rich nkuze bannange ndabirira abaana ewo njagala katifuna kola birala kolayo ka TV zawedde mutaginge muno mwaka namusonyiwa I love you too Pasha zawedde mugambe twesonyiwa mutaginga dde mutuzimbe TV empya tuwe studio wai sinayi wa blogger balaje bali sifa ku bintu byabwe buli muntu aba n'ebigendererwa bye ebintu byange mbikwata mpola siyakwali kugaggawala singa nagaggawala dasikiriza mbugagga bwa speed nzimanyi obugagga kuba kusiga nsigo ebyange mbikwata abajiba myaka 2 ndi fulaika azisikiriza mbugagga bwa speed ate zikiriza tosoka kusiga nsigo jojjo okulyako lubeerera naye bino osizenkera mboduse kungula ensigo bwetamera Mawanda Gladys nkwagala nnyo mbagala nnyo mwenna baganda bange abakyala abatawaaza notwala kadde n'otawaaza tawaza siku byutawaza nnyo akawunyawunya ke kawomesa emmere tubajjukiza akawunyawunya ke kawomesa emmere waliwo omusajja wano gwenjagala okuwoninga ali wano Sweden ate nja kugireka ate Uganda nkomerawo ki sina kyenkola Uganda nga nkolayo ki sida Uganda nga Museveni Bobi Wine tannamujja kera waddamu naafuga ebisanje bera nga nsigala ku bwaŋŋango sindidda nga avuddeko nze mbabulira ate kati mbalimba efunemu ki Uganda gijjamu nga Museveni agivuddeko banange mbagala nnyo mwenna mukama abampeera omukisa
Kagende noonyeemu ya. Yeah. Mbagala nnyo mwenna.